Omuyimbi Pallaso yeekoze ebintu kw'ossa ate ne Spice Diana, ate ne sayidi eri munnange ate Pretty Nicole naye ali bulala ennaku zino. Kakati nno gwe munnange gwe alaba Jamiat UG, make sure nti no osubscribinga wabeera nga tonaba, muganda wange gwe alaba Jamiat UG. Naye nga we nkugambye wali mu kusooka munnange ate era nga omuyimbi gwe ntandise naye munnange ate ye Spice Diana. Wali Spice Diana ennaku zino yeekola ebintu wali, muganda wange. Jjukira nti mwana muwala ono afuna deal ennyo wali ate ez'enjawulo wali okwetoola munnange ate. Kakati nga we tulaba awo abadde munnange nga ali wali ng'ali mu kulanga munnange ate kampuni emu eya betting, era nga bolaba awo abadde munnange ate nga yeekola ebintu wali wonna wonna wonna. Era ne sayidi awo munnange gwe alaba Jamiat UG, jjukira nti no mwana muwala ono era abadde yakafulumya oluyimba wali ne mwana muwala Ria Hote, oluyimba luno nti Kula, era nga lutambulira ddala wali nnyo okukamala, gwe alaba Jamiat UG. Naye ng'esayidi awo ate nga nvuddewo, nkutte wali omuyimbi ate Pallaso gwe nkutte. Jjukira nti no Pallaso naye nga woolaba omwana yeekoze ebintu wali wonna wonna. Kamera gubadde muzigo nnyo gy'akozesezza olunaku olwaleero, era nga bolaba awo munaye nga ayambadde glass wali wonna nga ashininga okukamalako obumazi, muganda wange gwe alaba Jamiat UG. Era nga ku sayidi y'emu mwana mulenzi ono ate Pallaso era nga ali mu kuleeta wali oluyimba ng'agenda lujja wali ate mu album ye We Outside, oluyimba Bwenkwagala wali agenda kubeera nga aluta. Jjukira nti no emabegako wali abadde yakata munnange ate oluyimba wali ababaddewo wali, munnange gwe alaba Jamiat UG, era nga alujja mu album eno We Outside. Naye nga esayidi awo ate nga nvuddeyo, nkutte munnange ate wali wali gwe alaba Jamiat UG, omuwala ono atwedinga nnyo okamala munnange ate makeup leero ku luno gwakozesezza ate abadde wanjawulo nnyo, kw'ossa ate ne fashion wali munnange ate byabadde ayambadde gubadde muzigo mwerere wali wonna. Ye mwana muwala Pretty Nicole munnange atwedinga ennyo wali okamala, era nga tulabyeko wali ate ne baana balenzi wali aba B2C, era nga babadde bamukozesezza wali ate mu challenge eyakabi nga bali mufuuwa wali ate ebizike, era nga bolaba muganda wange gwe alaba Jamiat UG. Naye nga bwekiri munnange ate bwekyekizeko ku bantu bano, Pretty Nicole, Pallaso wali ate ne Spice Diana, making sure nti no osubscribinga obeera nga tonaba. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso yo katono nnyo.